It's not by accident. Emirembe gino tukikolerera. Emirembe tukikolererwa. Tumala gajifuna. Kyo kimwe kyokubiri. Emirembe kituweebwa ssemateeka. Kakati omuntu bw'aba ayogera n'otawuliriza. Kiraga nti olina ekikubulako. Kubanga byayogera oyinza obutabiwulira. Bannaffe badde boogera twabawadde omukisa ffe ne tuwuliriza. Era byonna bye baayogedde ne tubiwulira bulungi. Era ffe nga NRM kye kituweezezza obuyinza buno ne tubulwamu emyaka gino egy'enjawulo. Mugimanyi emyaka gye tumaze okuwuliriza. Nali nfuuka ssaabaminisita mu ggwanga luno, pulezidenti yaŋŋamba wulirizanga. Wulirizanga. Bw'owuliriza oyiga ate n'otegeera. Bw'oba olina ky'oyagala okukola n'okikola. Kati bino bye boogedde ebimu ebisinga si bituufu. Naye bye tulaba nga walimu akabulamu nga tutereeza nga tweyongera emyaka n'emyaka. Kati bano abawoggana bano tujja bafu. Mama,